Tibanote, they will never be merciful to any Ugandan. Era tolowooza nti drone mwami Museveni tabiraba kugabe ne wabeera n'ekinanka ky'essasi ekisosonkole ne basobola okumanya nti Luttamaguzi ayina ekisosonkole ky'essasi negwe kyoyagala okugamba ye talaba bantu bawambibwa naddala predominant abawambibwa bwe baali wagira President Robert Kyagulanyi gw'ogamba gw'owangula okulonda ate owamba bakuwa kalulu abaana banupu bangi gwe tebakusibangako nze bansiba ne bantwala waliwo ekikomera kye bampisaako eyo kirimiti yana kisafe house ng'abantu bakaba woowe nange gye baali baagala okummalira nga bantwala ekitalya era nze omu ku bavictimu z'omusajja eyampamba baali bamuyita kitaka wa poliisi ne banne bwe baali bakoze olukwemokale ne bakuba amasasi esemuto kati bino ebyokuwamba okutulugunya it is their game. And they have come to realize that Uganda is a true slipper. Nti baba na bakuru babera mu siteta usizabwe ne bakazi babwe ne batabani babwe n'abenganda zabwe ne bekuuma ne zikajegere. The rest of Uganda they are supposed to be in prison or dead, especially aba wakanya mwa Museveni. Ngera tegeza bantu benatete kyengera wakiso mugongo tugenze ndeba rubaga nti polisi jomula bena tete yu nene si polisi mu polisi wabula ejude mburi office yetagi woku beira mu mateka na yate waloche mutamanyi kumwaliro gusemba yu wagu njara tegeza public kumwaliro gusemba yu wagu polisi nati jomula yenda biwamu waliyoto cha chemba kuflo eso esemba yu wagu kupolisi nati waloto cha chemba iranga abasajja bakwasaganyiza mu nsonga zino mumuli aba iso naba semwa naba eso ne bakola ensonga zino waliyo tocha chemba ku flo esemba yo waguru ku polisi na tete bajikosanga tocha chemba bamara kutocheringa abantu nokubajja ko babajje bali ko batransfer ku batwala mu tocha chemba zengala kwa meditation center zengala okotole gwanga na inga afunya maula ganda ganti okusinzira ku bana byefunye ko enatete ku police station ku flo esemba yo waguru si polisi wabula bajikosanga tocha chemba yensonga lwaki mule motoka ezabu yonjo nyinyi nyozi parking lot ku polisi ezo zigenda ziwamba abantu bitundu byenja ulo bawamba abantu mu kikula nga kino abantu abalina amataka baba wamba abantu abalina ensimbi baba wamba nenga bakozesa abantu bakuchera kuba spyinga ko nakusiba ko musaba kuleta kugamba bakuja ke ekintu kyo nga bamaze okutwa chalinga ne bakutwa bakusiba batabata bakusika tuna bakuyaje na ile na tete ku flow esemba yo waguru kumali okusemba yo waguru polisi na tete iyo tocha chemba bato cha ingiza ya bato cha lingira ya abantu oluma ne baba transferinga moto ka zabu zabu yo nzibera wawo ku polisi na tete bazo baba ongere mu tocha chemba zendala sobuli mtu inawo na tete ne bya lubye mmenye manyenti na tete police station waguru ku flow esemba yo tocha chemba ekoze sibo basajja ba iso eso ne semwa yo tocha lingira abantu okubabba ko ebintu byabwe tabali sigamba gwe baguza mayumbe bulaya sente zebanya guru abazimba bagula mazimbe bulaya America London weyo nabaguze negwe you are supposed to come back and account for all those sins baba jakujira yo records tezivunda nti uno gwe baleta psycho fund atude wali mu UN abazungu osobola okubamatiza nenza abazungu za tsibesi kane baba bakuwadde chance awo abazungu ba playing so a lot of double standards. Todangao niwe sigandi omuzungu agenda kununura mbolo kuba akuwadde chance akubuza gwokoze ewo chinga gwenzenja kujaluva nyuma ngagwotandise erinsonga lwachi balage bifananya byabachala walwo omuchala gwe bakube sasi ntebe road wano nafa ba victims abamu kuba kube bakuba masazi ze excellence Kyagulanyi yali atandika campaigns abasoka ababiri bali be wafe na kaseke omu yali ngalina relationship no wa police omu naye netuvayo kati neze siye unya ebintu bino baze babikola from 60s golo waza mini yatanga abantu obobote no. The same players are here no. They are still doing their game kati feche tulina okola ngaba na Uganda kubakalira mu tumukuru Museveni abantu bafe bowamba bate they deserve their rights goba oboga manti ntitomanyi kati tukirije nti abafere bebali ni charge of this country ndi abafere bate kawo sebonezi drone okumanya basajja bano bajoga sebo ebiyumba bibatiramu abantu bafe bakiita safe houses mu luzungu lwangu olwena kaseke eri ettimu na seka bira jamanyi timu na primary ekigambo safe mu Luganda kitegeeza
ekifo ekyeddembe ekitali kya bulabe ennyumba ngwe ennyumba etali ya bulabe mwe batugira abantu baffe n'okubawamba tewali munnayuganda kubewe enaale mono kiwanda nensanga ng'omutulugunya nsooka kubuuza you don't have any rights naye obuzibu bwe tulina abantu balowooza nti mwami Museveni ne banne they own our country Uganda they are supposed to do anything mbu ikowumu na ulia mkuru Museveni agamba mbu is next to God you are not next to God nzokubeera omubaka wa parliament Lugonvu na nundo kuchika olwokulonda honorable Ssekabira okuchika mu parliament mba amateeka agafuga Lugonvu nange ganfuga siba na rights zigamba nti nina okutta Lugonvu okuteekawo ebimotoka ebigira nalaba ng'obwana bambi buno obwattibwanga mu bikutiyo bamwabulabanga obwasuulibwanga eyo entebe era odi eyo obulala bwasuulibwanga eno ne tubuuza buno bufaakyo waliwo akaanyaka omusajja omu yali mugagga era nga munnaabwe nanga tugenda kunoolereza kuba bano abalala bo ne babakuba amasasi abalala no, of course si fefekaba opposition tuli obubi olwaleero ne bwogamba bajjeno b'amagye bajjeno Katumba wamala n'okonkona ku geeti kati bakubirawo ebyasi n'omugaka ku saawa 10 n'emu nti afande waliwo olukiiko ali aga kisaaka ate nkiyingira saawa 10 ndeka tewaliwo security abo nabo balina security yaabwe naye neyokwata abaana bali very innocent luli babadde nga balina targets bbiri ze bakola they were targeting young Muslims nga buli wabeerawo akantu abavubuka abasiraamu ne babayole ntubuuza nti abasiraamu bakoze musango ki ne bagira kakati nawo They are targets of we Baganda people. We Baganda people were being targeted in all circumstances. We were never ever targeting. Now every drone, we sing a kuwera one. No zera na mumba muda banga bisomba. Biri okusinga biri wano mu Buganda region we zingira kaba. Nze nga bwe nkugambye